Ate mwatu ensonga za Gen Salim Saleh nazo tezinnaggwa oluvannyuma lwa mawulire okubanga te gasachulatinga ku social media agalaga nti mwatu omukulu ono yenga ye aina mochari mwali oba kifriji mwe bamuteeka omulambo gwe oluvannyuma lw'okubanga yayabulira dda obulamu obw'ensi eno. Ku PROJOURN media fetwe wayo okubanga tukuwa updates ziba zetolola egwanga erya Uganda nga bulijjo mwatu nkugamba nti video osooka n'ogilikinga then omala ogilikinga n'ogiwuliriza neggwayo n'okommentinga endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, tubagamba moli big nyo Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi mwebali kubanga te kumukutu kwemuli essaawa zino mawulire era nga mawulire gano getolola ku social media. Chadachi omukulu amanyiddwa nga anti muhozi project Chadachi yavuddeyo n'agamba nti ebigambo bino byadde bizito get the crook out of the mortuary for burial all signs indicate that he died weeks back. Ndoza owulira kigambibwa okuba nti ate mwatu omukulu ono alaga alesa information eraga nti omukulu Geno Eri Tumwine oba omukulu amanyiddwa nga Gen Salim Saleh yavadda mu bulamu obw'enseno era mu kuva mu bulamu obw'enseno kigambibwa okuba nti abantu batandika okulabira ku bikolwa ebyali bigenda maaso bikolwa ki security ye gye yali aina kigambibwa okuba nti batandika ogiwe withdrawing era batandika okyusa naddala abaali bamukuuma ne batandika obawa abalala abakungu abalala era n'ebirala kigambibwa okuba nti responsibilities are shifted and most of the property he grabbed from people is on market. Okusinzira kuno omukulu anti muhozi project era yavuddeyo n'agamba nti ebintu ebisinga babikyusa era n'ebintu ebisinga oba properties ebyobugagga ebisinga batandise dda okuba ng'ate babitunda batandise okubanga babitunda era navayo n'alabula abantu gwe wetantala n'ogula products ezo oba ebyezo properties mwatu ate oyinza okajjutuka. So amawulire ffe tetumanyi kituufu kiri ku Gen Salim kubanga ne Gen Yoweri Tibwabura Museveni akyaganye okuvaayo okwogera abantu bataddewo embeera naddala ku Facebook okwo nga bagamba omukulu Saleh aveeyo atuweeyo ka press conference kamu bwe kati tukakase embeera mwali naye nga essaawa zino kikyalimu egumba oba kikyali kizibu tulinze omukulu Gen Tibwabura yayina okubanga atereza ensonga zino naye nga abantu bo batandise dda oba batandika dda okubanga ate bamubika bagamba omukulu yafadda otunoyira akatongole Julius yagamba dda omukulu ono aina fridge mwali era nga balinze event ey'amaanyi eyinza okubaawo mu ggwanga then bogere nti yakutuka ebeere diversion okubajja ku kiri ku mulamwa. So byebyo essaawa zino nenga ffe tujja kuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.